Timoseewo ekyokubiri essuula 4 olunyiriri olusooka okutuuka ku lusembayo. Nkukuutirira mu maaso ga Katonda ne Kristo Yesu alisalira omusango abalamu n'abafu era n'olw'okulabika kwe n'obwakabaka bwe. Buuliranga ekigambo, kubiririzanga mu bbanga erisaaniramu n'eritasaaniramu, weranga nenyanga, buuliriranga n'okugumiikiriza kwonna n'okuyigiriza. Kubanga ebiro birijja lwe batalikkiriza kuwulira kuyigirizibwa kwa bulamu, naye amatu nga gabasiiwa balikuŋŋaanya abayigiriza ng'okwegomba kwabwe bo bwe kuli. Balikyama okugobereranga enfumo obufumo. Naye ggwe tamiirukukanga mu byonna, bonaabonanga, kolanga omulimu ogw'omubuulizi w'enjiri, tuukirizanga okuweerezaako, kubanga nze kaakano nsemberedde okufa n'ebiro eby'okuteebwa kwange bituuse. Nnwanye okulwana okulungi, olugendo ndutuusizza, okukkiriza nkukuumye. Kaakano ekisigaddeyo, engule enterekeddwa ey'obutuukirivu, Mukama waffe gy'alimpeera ku lunaku luli, asala emisango egy'ensonga, so si nze nzekka, naye era bonna abaagala okulabika kwe. Fuba okujja gye ndi mangu, kubanga Deema yandekawo, ng'ayagala eby'ensi eno, n'agenda e Sesalonika, Kulesuke n'agenda e Galatiya, ne Tito n'agenda e Dalumatiya. Lukka yali awamu nange yekka. Laba Makko mujje naye, kubanga ngasa olw'okuweereza. Naye Tukiko namutuma mu Efeso. Ekyambalo kye naleka mu Tuluwe ewa Kappo, bw'oliba ng'ojja kireete, n'ebitabo, naye okusinga biri eby'amaliba. Alegeza ndi omuweesi w'ebikomo yankola obubi bungi. Mukama waffe alimusasula ng'ebikolwa bwe bwe byali. Oyo naawe omwekuumanga, kubanga yaziyiza nnyo ebigambo byaffe. Mu kuwoza kwange okw'olubereberye tewali yannyamba, naye bonna banjabulira. Nsaba balema okukibalirwa. Naye Mukama waffe yayimirira kumpi nange, n'ampa amaanyi, nze ndyoke ntuukirize kye mbuulira, era ab'amawanga bonna balyoke bawulire, bwe ntyo ne ndokoka mu kamwa k'empologoma. Mukama waffe anamponyanga mu buli kikolwa ekibi, era anandokolanga olw'obwakabaka bwe obw'omu ggulu, aweebwenga ekitiibwa emirembe n'emirembe. Amiina. Lamusa Pulisika n'akula, n'ennyumba y'Onesifolo. Erasito yasigala mu Kolinso, naye Tulofiimo namuleka mu Mireeto ng'alwadde. Fuba okujja ebiro eby'obutiti nga tebinnatuuka. Ewubola akulamusizza, ne Pudente, ne Lino, ne Kulawudiya n'abooluganda bonna. Mukama waffe abeerenga n'omwoyo gwo. Ekisa kibeerenga nammwe.